Okafube ugena maso nokolo kunonyereza okwenja wulo kutuliko tugenda mu bitundu ebiri eyo ewala Rakai mune kochi gechitutwala kunonya uwaka nokutegera abantu bano abali ba bantu kumutala guno tumudde jetulaze atugambye wali musajja mukulu wakazako eliya kigwalero twagala okwetegereza n'okumanya bingi ebikwata ku ye obadde mujja muwulira abasezi abali abantu enempummudde gye tugenze tugukire manju w'ennyumba ya musajja mukulu ono kigwa leero tuli wano tetumanyi oba tulaba kizibu ddala okutegeera oba mukulu ono atutte tukakasa ayinza okuba tategedde kigenda maaso oba naye nga twesowodde wantu ogw'okulaba kutuuka ewoono tulabe simanyi kyoyinza kulowooza ng'otuuse mu kitundu kino ndiokulaba n'abanga akulaba n'ayisa engalo mu mutwe ng'alinga eyeewuunya gy'obeera nti enviiri zimuvudde ku maaso kudda emabega wano dukazambwa todduke kitundu tokimanyi toyina akumanyi toyina gw'omanyi it is in the middle of nowhere mission eri yakunoonya musajja ono kiggwa leero n'atunula nkaliriza ekyaddala kizibu okutegeera oba nga atulabye naye nze mulabye n'agenda abanga abulirayo nange mpola mpola bwayingira n'engoberera mabega wa kipipa kino ndabe oke okwetegereza okwetege kuyenga kwenkuba amaaso ku nsonda ey'ennyumba okulengera ebigere bibiri bisatu alinga ayagala okujja era gabotegedde wakakunganyizibwa okuva ewala eyo bukunja mukyaggwe ewali abali b'abantu ebigoberera ku bino njagala obeere ng'otambula naffe akyagenda maasokutu gwaffe gezaako okwekuŋŋaanya mbe nga nzirayo mwabiwulira oba oliawo temwakkiriza ndabe kati bw'onaalaba onakkiriza bagamba seeing is believing kiddirira kulaba kukkiriza lwaleero tukyali wanene manju ku saidi endala osobola okulengera ennyumba ye lyawo yange ligeri nga bwoyinza okugiraba nemanju mu mimwanyimwanyi waliyo omuti gwa ffene fena alabika agwa n'avundira awo ewuwe walabika nga ewatabeera bantu okugjako ye neewala ebukunja mukyaggwe ebbaati lyerikola nga eddirisa kagala kugenda kuddayo okulaba muzeyi oli otya ssebo muzeyi mbadde nze kukubuuzaako muzeyi oli otya ssebo muzeyi kati babadde batulagiridde wano ewuwo nti nno waliwo abasuubuza kedo
Tumuzeyi batuweyo ku kedono. Wanji? Koje tata. Muzeyi mugambe. Kedo. Njagala kungusubuza ku kedo. Abamu ku bantu abaliriddwa manju wano we tuli nga kulaba waliwo engoye ekipale nki kino zandibanga zezimu ku z'abantu abaali awo abatalutonda manju yemu eno waliwo n'obucupa obw'amazzi bungi. Wabweru wano obutovu buno buyitawo bugenda budduka bwe butuuka ewa muzeeyi ono. Enange muzeeyi wuno ali mu kiyungu obedda muzeeyi andaba abaye muzeeyi ngumu mutima tayari mchiyungu muzeyi tata tontya mukama wange nsabo nyanirize sirina buzibu tata wanji muzeyi nsaba twogere mukko taata nga wagenze nadda muzeyi mbadde nsaba onsonyiwe we mba nkunyiziza nga nzize bubi sirina kusonyiwa anti ondaba ndi mukambwe muzibu taata naye mbadde nsaba oteeke wansi ejjambiya ndi mwana wanji tewatera kukyama nnyo abantu wano ewange kati nkole ntya taata sebo kati tompadde mukisa gumpuliriza mbadde nnina ensonga taata nsaba nsembe oba ojjewo ejjambiya jambia ina emirimu gyekola kati muzeeyi badde bandagiridde nti ebya kedo si bituufu byenadde ngamba babadde bangambye nti wano waliwo wanji waliwo ki
Ntino wera Nze ntino obera wano nganjagala tuogere muko ku nsonga za nadiz ino byokwekulakulanya kulabo ba government yenu bye ensige yazigaba zatuuka elimu abazeetaaga ensige za kasooli ez'ebijanjaalo esebo wangi ne taata mbadde nsaba gyewejjambiya ngume nange nga njogera naawe tulabe butya bwe gavumenti bayinza okutuusa eno byemuba mwetaaze waliwo abantu we basobola okulaba nti si munda eri naye jambiya eyo Muzeyi nzije? Yangu. Na ate jambia tata. Jambia njijio. Muzeyi. Njevali sebu. Kali sebu. Na njevali. Kali. Kati nsigo zatu ukene za nadizi. Nsigo zatu zitu ukanga. Kati government yojigamba ki government andi tuyambye naso ngaba nitusobola okwekulakulanya abekyalo nofuna yo kasente mu nsawo kati mzee yige kuno omaze yo kobanga ki kuno ndudde ko myaka ngemeka kya mazima kuno kwezaliddwa kati embera y'ekitundu kino eryetya muzeeyi ng'ebyenkulaakulana ndaba ene wamu wakalu amazzi gabatuukako gatya ng'enkuba tezze ng'enkuba tetonye amazzi go waliwo muzeeyi omulala ayita wano wangi oyo omu ku bataka b'ekyalo ekyalo nga kiriko esebo abataka mbalabye kati mbadde ngamba nti nno ekyalo kigamba ki kyalo kiri awo tulwawo okufuna kasente nti olaba naawe eno wakalu senga gavumenti etuyambako tufuna ng'ensigo ng'ezo z'ogamba tuyinza okuba obulungi nze wegaye kuno ku kyalo omazeeko ebbanga ddene eno batugamba nti nno eriyo abataka bangi ku kyalo kino aba mukola mirimu ki muzeeyi kuba kati ffe ng'abakungu ba gavumenti tuba tulina okumanya emirimu egikolebwa ne tulaba gavumenti ebayambye etya mirimu ki gye mukolamu emirimu era eno mu kyalo gibeera gyakulima esinga tufuna ensigo tuyinza okuba obulungi tusaba gavumenti ekirooto ekirowoozeeko Muzeeyi naye jambiya yo gwekyagirabawo kati emirimu gambye giba gyakulima okusinga batugamba nti eno abantu beeno ng'oggyeko ekyokulima mukyaggwe eno nti nno mulima ki mulima ki ennyindo alibadde kasooli nga tufunye ensigo nze yobeerawo naani wano waka ndiwo nzekka tolinawo baana abaana betambulira dda ate omukyalo omukyalo munnange omukyalo yanfaako
Oh. Gwe kuno kwokulidde kwozaaliddwa. Kati mukyala we yakufaako n'abaana tebaliwo mu nju obeera mu bwomu. Abaana bali mu kibuga betambulira dda. Kati mu kiyungu kyo muno mulimu gwe weefumbira muzeeyi. Nefumbira. Jambi era eri wano. Kati olisinga kulya mmere ki muzeeyi? Sirabawo matooke, nnengera walikedo, nnengera akaso waggulu. Mmere ki gy'osinga okulya? Mmere. Mmere ngirya kitono. Iyi. Omuntu omulamu ayinza obutalya? Envaazo ayinza entera okukozesa. Olina envaazo? Entera okukozesa. Nvaaki muzeeyi? Onoozisobola? Nze ndi musiraamu, waliwo zisisobola muzeeyi. Waliwo zemba sisobola. Bannange. Eri kkubo liraga muzeeyi ati? Muzeeyi, totera tolya nnyo mmere osinga kulyamba. Nvaaki? Enva zo. Oba tezikutise? Simanyi muzeeyi. Nawe kenyini nsobola okulya. Anje? Nawe kenyini nsobola okulya. Olya nva zitya? Anti ngambye nawe kenyini nsobola okulya. Oba totegedde? Muzeeyi olya abantu? Mbaliira ddala. Mbaliira ddala. Totya na kukyogerako. Zinva zange kati ntyemba nkityako ki? Omuntu n'omulya muzeeyi? Agambye dda nawe sekenyini nsobola okulya. Kati muzeeyi ekyokulya abantu wakitandika otya? Oba olyoke muzeeyi okumbuuliramukko ku by'okulya abantu? Sikirinaako buzibu. Tuddeko wali eri ombunyumize. Tugende eri emmanju. Enkuba engeri ng'egenda okutonnya. Jambia yange njireke. Wanji? Jambia yange njireke. Muzeeyi jireke. Tulaba. Enkuba erabika ng'eyagala okutonnya. Ebindabinda. Wanji? Ndaba ebindabinda. Muzeeyi atutwala eno emmanju ku malaalo gye tuba tugenda. Mala? Atugoberera enkuba, ekire ky'enkuba gye kivudde sitegeddeeyo. Enkuba eringa tuba tugenda ku gundi yaffe. Wanji? Obudde bukyukakyukamu. Wanji? Tuba tugenda. Obudde bukyuka. Kati enkuba yene eyagala okutonnya. Muzeeyi atutwala eno. Ku malaalo. Muzeeyi kati wano ndaba wa. Bino bye bijja by'abantu bo? Oba? Bano. Anti kati wano. Mba ntuuse we nzigye enva zange. Enva zo zijja wano? Zijja wano. Kati. Muzeeyi kiba kitya? Kiba kitya? Kati we ntuuka wano. Nenge obukodyo bwange bwe nkola n'empito naalyo bwe bagize wano bwe baziise wano. Mangu ddala nga yavuddeyo dda. Ngantwala nva. Ng'otwala nva? Gwe totya bafu, totya ki? Ate ndatyako ki nga nva?
Okimaze wanje ngotide Okimaze mu banga kiki no muzeyi Olya n'abantu b'omuntu bonna bwaba afudde omulya. Bano baali bantu bo? Kati bwe baafa tobaako nakwesiwalako na nogaana naye ndi taata wange, ndi maama wange, ndi omwana wange, tokirinaako buzibu. Emizimu gyabwe tegiruluma ne gidda. Nina obukodyo bwe nkozesa. Emizimu ne gitadda. Ogambye watandika ku myaka emeka? Watandika okutegeera. Ne bakadde bange nabo baali mu bebanjigiriza omulimu ogwo. Ne bangamba nti nze nva, ziwooma. Nange okuva olwo netandika okukola ki? Netandika okulya enva ezo. Ate abaana bo, nga bazadde bwe babeera bakuyigiriza abaana bato? N'abaana nabo bwe baba bakomyewo wano nga bavudde mu kibuga, nabo enva balya. Nzeyi tuveeyo eno. Otiddemu? Nzeyi tuveeyo. Tuveeyo. Nedda taata tugende eri gye twabadde. Nzeyi nsobola okujja n'entuulako awo? Kati muzeyi nga mpulira to ate buno buki muzeyi? Buno bubasima wano kino buno buki? Onjolezaawo enva zange mukana akakeba akatono kayati lwaki wakateera ddala mu mulyango guyingira ekiyungu? Guyingira eki kiyungu? Mba neetangira oli ne bwajja wano tamanya tategeera mangu nti enva zo nzikozesa. Kati lino ddagala kiki? Ngumbuuzizza bingi. Mbadde njagala kumanya muzeyi. Nagambye awo wenjoleza enva zange ekyoto kiikiri. Kyoto kiriwa? Jangu tulabe ekyoto. Kyoto kiri? Nyungu otya okuyimba. Kati muzeyi oba gwe otuule wali, nze ntuule wano. Gwe wandigenze wali? Wangi? Gwe wandigenze wali? Siyingire. Kese muzeyi. Kati naye jambi eyo oba bagiteeke wali? Yeraliikiri. Nedda nsaba ogiteeke wali muzeeyi. Te muzeeyi owagala buwagazi? Otidde kale kano nina okuba ng'esala bulungi.
nze tansure ko nkole ko buzibu wona kuba obuzibu wona bo buba onga bola bintu bino tubikwata baba bajja kunonya asije kukola ko buzibu kati mzee gutoina ko siwala ko nako nako kyo kuli abantu Ate omwana bw'agamba nti sikyalya
nti akoye kuba ngambi abana bali mu kibuga balaba ebyakabi bali ne swaga bali na masappe balabye ensinga bwe kyuse nti tebali okulya abantu kya bukadde kya kive tolowooza nti abaana balekerawo okulya bwebanga yewaddeyo okuva mu kika agenda nensi agenda nensi omwana obwo agaana okuddamu okulya abantu omugoba mu kika omuzaalukuka gwe tola nti ensi ekyuse muzeeyi ebyammwe bino byemuliko okulya ennyama y'abafu byadda abantu bali ku mulembe omanyi ennyama byaba giseera ennyama eti enegyente embuzi bagiseera kati ekyalayisi ennyama y'abantu kati yo temuteekamu ssente ate zaaki nze nsonyiwa okuseka temuteekamu ssente wadde yabwerere yabwerere kati olina banno muzeeyi be mukolagana nabo mu nsonga zino abasajja bakulukulu be abatuuse emyaka ngeegya bwetuba tugize nyinza nomuweerezaako naye bwafuna naye nampeerezaako temujeeguza ne bwoba nga oludde okulya ennyama musezi munno takuguza nnyama kuba yabwerere kati ayagala okuyiga okulya akola ati okuyiga okulya kati nga bwekyadde wano nakugambye edda nkoleki nkuweeko nedda muzeeyi oba oyiga ku nnyama eno kiki ekisinga okuwooma ku muntu ngalo zino kutandikira wano bwe watuba mekete engalo ozimeketa nga meketa bagiya oba emberenge gwe kye kisinga okuwoomera ngozookeza ngozisiise nga za boyiro nfunga muntamu yange ero n'oteekamu ennyaanyi ne butto n'osiika nga bwe mba sisiise kati oliirako ki ku nnyama eyo nnyo mba nfunyeeyo lumonde lumonde agenderako nnyo kiyitiri lumonde owaffe omuganda omuliirako ku nnyama y'abafu nebemba nfumbyenenteera nefumba lumu muntamu nendya ku mumondo nendya ku nnyama yange kati abantu oyinza obbagamba ki abali mu nsi eyo ababadde batamanyi ti nno bino bituufu gye biri okubagamba ekituufu nze notunula awo n'obagamba bazzukulu bo nnyama ye ddala mutuufu eriibwa ate bweba ogiriddeko ewooma buli kati muzeeyi mbadde mbuuza nti obulamu obusanga otya obwokuba nti yes oli muliiwo abantu naye oliwo obwomu wekka abaana tebavaawo kiba kitya okuba nti nooli wekka wano okubeerawo nzekka nti lwakuba omukyala yanfaako tiwaliwo ababiri abaana nga beetambulira dda yafaana ngamba ate nenakikolera kinina okubeerao kati mukyala wo ono bwe yafa nsonyi okibuuza kino muzeeyi mukyalo yafadde atutteko akabanga emyaka ngeeyo agenze mumwaka kati agenda mumwaka kati muzeeyi omukyalo ono naye bwe yafa kuba wangambye nti oli abantu bonna naye mukyalawo naye wamulya wamuziikulayo n'omulya mwana ono kiki muzeeyi tambula omubiri